Tendeza Kristo, neba za katondo lwe kirabe ky'obulamu, era njagala okusiima gwe yenna agenze maaso n'okubanga weekuumira mu ebyawandiikibwa n'okubyekaanya. Twebaza Mukama Katonda olw'ekirabo ekyobulamu era tusobosezza okubanga ne kaakano tukyasobola okwatulira ddala nti Yesu ye Mukama. Amanya nga bulijjo, Mazima Kenneth, ng'era njagala okubeera nga wamu gwe nange tutunuulya ekitundu kyaffe ekyokubiri okuviira ddala mu kitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume, nga olunaku olwayo twagala okutunuulya essuula era ey'ekkumi n'omunaana olunyiri olw'omukaaga paka olw'ekkumi n'olumu, nga twekkaanyiza ddala ensonga ez'enjawulo. Omutwe gwe tugenda okuba nga tutunuulira gwe mutwe ogukwata ku kye tuyita engeri gyetuwangulamu abalonde eri Kristo. Engeri gyetuwangulamu abalonde eri Kristo. Ebyo bigambo bikulu nnyo bya kubeera ng'omuntu afaayo eri byo. Nti bwe tugamba engeri gyetuwangulamu abalonde eri Kristo, era kiba kitegeeza nti waliwo Katonda kye yateeseddwa nga ensi eno tennaba kutondebwa, nga tewannabaawo musana na njuba, nga tewannabaawo ennyanja n'olukalu wamu n'ebisigadde, naye nga Katonda yasalawo n'agamba nti abantu bano bwe bati mbalonze okubeera abantu bange. Ate era ne tutunuulya n'ensonga eya obuvunaanyizibwa obwa buli muntu sekinnoomu oyo agamba nti ali kitundu ku mubiri gwa Kristo. Nti newankubadde walo Katonda affe kye yateesa, naye ate alina obuvunaanyizibwa bwe yagenda maaso n'okugereka eri abantu bonna abali ekitundu ku mubiri gwa Kristo nga ensonga ey'okubuulira Enjiri. Ennyiriri ezisooka etaano ez'essuula eno ey'ekkumi n'omunaana twagenda maaso n'okubeera nga twekkaanyiza ddala ensonga ekwata ku buweereza obwa Pawulo bwe yagenda maaso n'okuba nga ajja mu kitundu kino ekya Kolinto nga sensikana omwami ayitibwa Akula wamu ateera ne mukyala we Pulisikira. Era twekanya ebintu eby'enjawulo, engeri gye bagenda maaso n'osigalanga bakolera wamu ne Pawulo, sigalanga abeera wamu nabo kubanga baali ba mulimo gwe gumu n'ogugwe mu kuba nti baali bazimbi ba weema. Twagenda maaso n'okwekanya ebintu eby'enjawulo Katonda byagenda maaso n'okubanga akolera mu bulamu obwa Akula wamu ne mukyala we. Ate ne tulabanga omulimo gw'omwami oyo ne mukyala we gwali mugazi nnyo nnyini ddala, naye atusobola okugamba nti obukenkufu bwabwe oba obukugu bwabwe mu kugabanyamu ekigambo kya Katonda amazima gaakyo nabwo bwali bwesigamye ku nkolagana gye baalina n'omutume Pawulo ebbanga lye baamala naye, ne bagenda ddala maaso n'okubanga bekkaanyiza ddala ebintu ebyaki eby'enjawulo. So awo twatunuulira ne ku nsonga ey'okuba nti Pawulo yalina okuyaayaana okw'amaanyi okubanga abuulira Enjiri Abayudaaya. Era awatali kubeera nga nkulwisa, tutunuulira nti bwe yagenda maaso n'okubanga akola ekyo kyali agwanidde okubanga akola, Abayudaaya bangi ne babeera nga bagenda maaso n'okubanga bamuwakanya, ne bagenda maaso n'okubanga bamuwakanya era n'okuvoola, naye kwegenda maaso n'okwekuba ku ngoye ze ettaka eryali ku ngoye ze ng'agamba nti omusaayi gwammwe guli mu mikono gyammwe, guli mu mikono gyammwe kubanga sikiinaamu mukono. Era ne ku lw'ensonga eno n'agenda eri abaki, eri bannaggwanga. Ensonga eno tugirazeeko mu bitundu mu ssuula endala, ng'essuula ey'okumeka, ey'okkumi n'essatu n'essuula ey'ekkumi n'ennya. Tulaba ebintu bino era nga byala ensonga eno y'emu yalabikirako mu ssuula ezo, nga Pawulo wamu ne Balunaba bafuna okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo, kuyiganyizibwa, okuwakanyizibwa nga kuviira ddala eri Abayudaaya. Era wano kye yakola wano y'ensonga y'emu gye tulaba
jiakola ne mbitundu ebirala n'agamba mwe chona chone chibatukako kulwa mwe na ife Enjiri tukoze tutya tujibabulide. Ekigambo ekikulu ekyokutegeera oba ekyokwiga ekiri mu kuba nti abantu wano beekubangako ettaka eryo mu kifo ekyo ekyalimu abo abaali baganye Enjiri kitegeeza ebintu bya mirundi ng'ebiri oba esatu. Ekisookera ddala kwekubako ettaka kabanga kabonero akalaga ekintu ekitagwanidde oba ekintu eky'omuzizo ekikiikirira abantu abaali abajeemu, ate era ettaka eryo erye beyagendanga maaso n'okubanga bakuba ku ngoye zaabwe lyakolanga ng'engeri ey'obujulizi eri abo bonna abaali bawulidde Enjiri naye ate ne bakola batya ebajigana. Bintu byebimu bitulaba Pawulo era nga bweyogera waneeno n'embikwa batume abiri mukaaga bwatu bagenda maaso n'agamba nti yali amaze okusomesa abantu abo mu kifo ekya Efeso Enjiri yonna yonna kwatagana n'okulamula kwa Katonda n'amagezi ga Katonda, era kyonna ekiyinza okubanga kibatuuseeko kirina kubanga kibatuukako ku lwabwe kubanga ye yali takiina muki mukono. Naye bino byonna biina tujjukiza ebigambo ebya Mukama waffe Yesu Kristo byayogera bw'oba otunuulidde Enjiri eya Yokaana essuula ey'omunaana olunyiriri olw'asatu mu omwenda. Ayinako ebintu emu byagenda mu maaso n'okubanga anyweza ng'alaga nti n'ayanukula eribo ne baanukula eriye nga bamugamba nti ffe taata waffe ye Ibulahimu, era Yesu n'ayogera eribo n'abagamba singa mmwe muli ba Abrahamu mwalibadde mukola emirimu Abrahamu gye yakola olwana ne mubeera mutya nga munoonya okutta nze abagambye amazima era awulidde okuva eri Katonda? Bino si bw'atyo Abrahamu bwe yakola. Mwe mukolera ddala emirimu egya kitammwe ne batandika okubanga bamubuuza nti ffe twazaalibwa mu ngeri ey'obuseegu oba mu ngeri ey'obukyamu kubanga ffe tuyina taata omu era oyo nga ye Katonda. Olwana mwe bbiri Mukama waffe n'abaanukula nga bagamba nti singa Katonda ye kitammwe mwandibadde munjagala kubanga nava eri ye era laba ndi wano era sajja ku lwange wabula natumwa. Olwana mwe ssatu lwaki temutegeera bye ngamba? Kubanga mwe temusobola kuwulira, temusobola kuguma kuwulira kigambo kyange. Mwe muli ba kitammwe oyo sitaani oyo. Okwagala kwammwe kwe kukola ebigenderwa oba okuyaayaana okwa kitammwe oyo eyali omussi okuviira ddala olubereberye era tayina kintu kyonna kyayina na mazima kubanga muye temuliimu mazima. Era bw'aba ayogera buki bulimba bwerere kubanga bwe bumunnyonnyola kubanga ye mulimba era ye taata waba baki abalimba. Olwana mutaano naye kubanga mbabuulira amazima temunzikiriza kubanga ani ku mmwe agenda maaso n'okubanga anumiriza ekibi? Bwe mba mbabuulira amazima lwaki temunzikiriza? Uli olwana mu musanvu oyo yenna owa Katonda awulira ebigambo byange ensonga lwaki temuwulira? Kubanga temuli baani ba Katonda. Sobonenyabo ebintu bino bikulu nnyo nnyini ddala bw'obogasa ne boogera naye nga bamugamba mazima ddala gwe tetuli batuufu ogamba nti gw'oli mu Samaria era oyina omuzimu. Ne batandika okubeera nga bakola atya nga bamukasukira ebigambo ebyo ebyali tebisaanidde. Naye kino kye njagala otegeerire ddala nga twogera ku nsonga ey'ogamba nti ngeri ki oba tuwangula tutya abalonde eri Kristo, kikulu nnyo okutegeera nti kino tetukyogera mu bukyamu nti owali abalonde aba Kristo ate waliyo abo nga si balonde aba Kristo. Abamu bawulira ebintu bino ne bibamalako emirembe ne batandika okugamba yiyi neyo aba Katonda kyoyo ayagala abamu ateera n'aleka abalala. Jjukira bulungi 3:23 ffe ffenna twayonoona ne tulema okutuuka ku kitiibwa kya Katonda. Era jjukira bulungi Baluumi 6:23 egamba empeera y'ekibi kwe kufa. Katonda waffe mutuukirivu ateera mutukuvu ate Katonda waffe
ye Katonda ow'ekisa, ye Katonda ow'obusaasizi, ye Katonda ow'omukwano, ye Katonda ow'amazima. Teri n'omu ku ffe asobola gamba nti tusobola okumuteeka ku nninga okubeera nga alokola buli muntu yenna. Naye mu kwagala kwe bwatyo bwe yasalawo n'agamba abamu ajja kukola ki, anaabalokola ate abalala anaabayitako. Ssebo ne nnyabo eyo ensomesa ya Bayibuli. Naye singa oba otunde olunyiriri olwa kumeka olw'omusanvu, beebeeraga nti era n'avaawaawo n'ayingira mu nnyumba y'omwami omu ayitibwa Justus, era eyali omusinzi wa Katonda. So ebyo bikulu nnyo nnyini ddala. So Bayibuli egenda maaso n'ekola ki, n'enywereza ddala ensonga endala gye tutasobola kubanga tuyisaako amaaso, y'ensonga ey'olunyiriri olw'omunaana. Egamba nti era Crispus eyali omukulembeze ow'ekkuŋŋaaniro ery'Abayudaaya naye n'akkiriza erinnya lya Mukama wamu n'ab'ennyumba ye, era n'abala bangi nnyo Abakolinso bwe baawulira ne bakkiriza era ne babatizibwa. Kati ebyo bikulu nnyo bya kubeera nga tutegeera. Tutandise tulaba abaagaana, ne tutunuulira okuwakanya kwabwe, ne tutunuulira okuvoola kwabwe, nga okuvoola kwe tulaba wano mu lunyiriri olw'omukaaga tekuyina njawulo n'ekyo kye tulabye mu Yokaana essuula ey'omunaana, engeri gye baayanukulamu eri Mukama waffe Yesu Kristo. Naye bwe twogera ku nsonga ey'okugamba nti tuwangula tutya abalonde eri Kristo, Pawulo mu masekati g'okubeera nga yagenda maaso n'okuyiganyizibwa n'okuwakanyizibwa n'okubeera nga ayogerwako ebintu ebyali tebigwanidde, Pawulo yazikiza muliro gwa kubuulira ki, Injiri. Era ekyava mu ekyo tulaba Bayibuli enokolayo erinnya ery'omu kwabo abaawulira Enjiri ne bagikkiriza nga ye Crispo wamu n'ab'ennyumba ye n'Abakolinso abalala bangi. Kati ndowooza olaba obukulu bw'ensonga eno gye tuli okutunuulira, nti abo aba Mukama waffe Yesu Kristo bwe bawulira ekigambo kye baanukula eri obubaka obw'omusumba waffe oyo muki omulungi. Jukira bulungi Bayibuli etulaga nti buli muntu yenna alokoleddwa kaakano. Bw'oba osomye Yokaana essuula esooka olunyiriri lw'13 lulagira ddala nti abo aba Kristo Yesu tebazaaliddwa musaayi, tebazaaliddwa kwagala kwa mubiri oba okwagala okw'omuntu naye okwa Katonda. Ekyo kye tuyita kuzaalibwa omulundi ogw'okubiri. Ti omuntu agenda okuwulira Enjiri bw'ati Omwoyo Omutukuvu aba yamaze dda okufuula omuntu oyo ekitonde ekijja nga yakyusiza dda omutima gw'oyo omuntu, oluvannyuma omuntu oyo n'asobozesebwa okubeera ng'akola ki, kkiriza. Jjukira ffe tuli bafu, twali twafiira mu bibi byaffe. Beefeso essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka ppaka olw'okuna lunywereza ddala naye Omwoyo wa Katonda yatuzuukiza n'atufuula abalamu nga amagumba ag'omuyize Ezekiyeri 37 bwe galagibwa mu byawandiikibwa nga gakiikirira abantu bonna abafu abatalina bulamu, ne Katonda n'akola eki ekyamagero. Era nga Ezekiyeri 36:28 bwe eragira ddala nti Katonda yatonda omutima omugya mu ffe n'aggyawo omutima ogw'ejjinja n'ateekamu omutima ogw'ennyama ng'era gukola ki, gugondera eddoboozi lye. So kye tulina okuba nga twekkaanyiza ddala obulungi kye kino, nti kubanga omuntu yagwa era omuntu talina busobozi mu ye kwerokola n'abeera nga akkiriza ki, Enjiri. Kubanga omwonoonyi yenna mufu era amaaso ge mazibe ag'omwoyo n'ag'omubiri, era n'okusalawo kwe si kwa ddembe kubanga kuli mu busibe obw'ekikula kye. Y'ensonga lwaki bwe tuba tunnyonnyola okuzaalibwa okw'omulundi ogw'okubiri tutegeeza omulimu ogw'obwa Katonda oguleetera omuntu okuweebwa obulamu obw'obwa Katonda oyo abadde omuki omufu. Ekyo kiba kitegeereza ddala nti Katonda mwene ye yateesa era n'ateekateeka nti abo bonna abalonde bajja kujja eri omusumba omulungi okuyita mu kubuulira okwaki kw'enjiri. Jjukira bulungi Bayibuli bw'eba etulaga mu bikolwa eby'abatume essuula ey'11 omwami omu Peetero bwe yagenda maaso n'okuba nga anyumya
ebyo ebyali bigambiddwa Kolonelio. Petro yagenda maso n'okunyumya nga agamba nti bwe yali anyumiza Abayudaaya kyekyali kituseewo. Abagamba nti omwami ono yali amaze otegeezebwa nti yali agwanidde okuwulira ekigambo. Lw'ekkumi n'ennya musuule y'ekkumi n'emu lugamba, "Who shall tell you the words whereby you and all of your house shall be saved?" Nti yayina omwami ono kuwulira kye tuyita ekiki, ekigambo ekya Mukama waffe Yesu Kristo, era ekigambo kyayina okuba nga kibuulirwa. Watali kumala biseera bwe tuba twekkaanyiza ne Yakobo 1:18, era egamba nti, "Of his own will," okuyita mu kwagala kwe, "he begat us," n'atulokola n'atuzaala, "with the word of truth," n'ekigambo ekyamazima, "that we should be a kind of first fruits of his creatures," tubeere nga tuli kika eky'ebibereberye eky'ebitonde bye, kiki ekituzaala. Katonda mu kwagala kwe yeeyambisa ekigambo kye ne kituwalula ne kituleeta ku ddaala ery'okubeera nga tuteeka obwesige mu ebyo mwogwo mulimo ogwabagenze maaso n'okuba nga akola nga tubuliddwa enjiri, ne tukyusibwa emitima gyaffe, ne tulugenda maaso n'okuba nga tukola tutya, nga tukkiriza. Bikulu nnyo ebyo bya kutegeera. Ate era bo tunuyidde n'ekkanisa ey'Abasesalonika, Basesalonika ekyokubiri olunyiriri olw'ekkumi n'essatu lugamba, "But we abound to give thanks always to God," ebiseera byonna twewaayo nga tuwaayo okwebaza eri Katonda kulwammwe abooluganda abaagalwa mu Mukama waffe Yesu Kristo, nti kubanga Katonda okuviira ddala mu luberebere yabalonda mmwe eri obulokozi okuyita mu kutukuzibwa okw'omwoyo era n'okukkiriza amazima. Lozo kitegedde nti yeyengeri nti tuwangula tutya abalonde eri Kristo, enjiri eyina ogenda maaso n'okubuulirwa. Enjiri eyina okubeera nga egenda maaso n'okunnyonnyolwa obanga ennyonnyolwa abantu abuki obulungi. Nti bwe tulaba bano abayitibwa Abasesalonika, yali yabalonda dda okuviira ddala olubereberye, nti banaafuna obulokozi okuyita mu kutukuzibwa okw'Omwoyo Omutukuvu n'okukkiriza kye tuyita amazima. Petero ekisooka essuula esooka olunyiriri olw'okusatu nayo bwegenda ddala maaso n'okola ki, n'okunyweza. So kikulu nnyo ffe okuba nga tutegeera nti okubuulira okw'enjiri okw'owabweru kukola nga ekidduka ekireetera okuyita kuli okw'omunda okubeera nga kukola kutya, nga kubeerawo nga Baluumi 10:17 egamba nti okukkiriza kuva mu kuwulira era okuwulira ekigambo kya Katonda. Kulu nnyo ebyo kutegeera. So bw'oba otunuulidde essuula y'18 ebikolwa by'abatume olunyiriri olw'omwenda n'ekkumi, wano we wali entabiro y'ensonga yonna gye njagala tubeere nga tukola tutya, nga twekkaanyiza ddala. Egamba, "Then spoke the Lord unto Paul," kati Mukama ffe n'ayogera eri Pawulo mu kiro kuyita mu kwolesebwa, n'amugamba nti, "Totya ggwe, naye yogera era kuuma emirembe gyo." Nti bingi tugenze maaso n'okulaga mu masomo ag'enjawulo nti tewaliwo muntu yenna ku bantu leero abalamu abeepanka okubanga benkana omusajja ono ayitibwa Pawulo n'ebintu Katonda byamukolamu. Nti abatume fine abasookera ddala 12 baatambula ne Mukama waffe Yesu Kristo, naye oluvannyuma lwa Kristo okufa n'azuukira talina muntu gweyeeraga mirundi mingi nga bwe yeeraga Pawulo. Yokaana neyafuna omukisa ogwo, naye Pawulo bw'osoma Bikolwa Abatume essuula y'omwenda ekiraga, essuula y'omukaga ekiraga, essuula 18 ekiraga, ey'22 ekiraga, ey'23 ekiraga, bw'otunula n'ey'27 kugamba waliwo ensinsikano nnyingi mu ngeri ey'okwolesebwa ng'omwami ono agenda maaso n'okuba nga azzibwamu amaanyi kw'ebyo byali atumiddwa, kw'ebyo yali atumiddwa okuba ng'akola ki, ng'akola. So tusobola okugamba nti okwolesebwa kuno kugenda okujja tukkiriza nti Pawulo ebintu byali ayiseemu dda byali bingi nnyo, era yali asuubira obutabanguko okuddamu okubanga ne mu kitundu kino bulabisibwa obanga bubawo, ng'era omuntu yenna obaamu engeri y'okutyera Mukama waffe tyalikoonye ku nsonga y'okutya singa okutya kuno kwali tekukola ki,
kwali tekuliwo. So tuchitugwande okubeera nga tutegeera nti baba Paulo yali yeetaaga okubanga azibwamu amaanyi ku nsonga eno, naffe tugwanidde okubanga tuzibwamu amaanyi nti bino bye tulaba wano teri n'omu ku ffe agenda funa kwolesebwa okwa Mukama waffe Yesu Kristo ng'akugamba nti totya beera n'emirembe. Ky'olina otegeera nti bino bituwandiikiddwa ffe tutegeere nti konna akanyomero ke tusobola okubanga twesanzeemu nga tuli kukola ekyo kyatwetidde okubanga tukola. Bwato nga bweyogera eri Paulo, bwato bwayogera n'eri ffe ffenna, kubanga Matayo 2:8 agamba nti laba ndi wamu nammwe opaka okutuuka ddala emirembe gino bwe ginaakola ki, bwe ginaagwa. So tetugwande kubeera nga tusaba busabi eri obulokozi bw'abalala okubeerawo, naye tetugwande okwenyigira mu nsonga ey'okubuulira Enjiri. Era Mukama waffe ebigambo by'agamba Paulo yamugamba kola ki, tosirika. Tunuulira nga bagamba yamugamba tosirika, naye kola ki, buulira. Bwe tutyo bwe tugenda maaso n'okubanga tuwangula abalonde eryani Kristo. Yamugamba tosirika. Okusaba si kubi, naye kisingira ddala obukulu kwe kubanga twenyigira mu mulimu ogwo gw'okubuulira ki, Enjiri. So ssebo ne nnyabo, ebyawandiikibwa Balumi 10:15-4 etulagira ddala bulungi nti okuviira ddala mu ebyo ebyawandiikibwa waliwo ekigendererwa. Lwaki? Bw'osomola okuna ogamba nti whatsoever things were written afore time were written for our learning, nti byonna ebyawandiikibwa olubereberye byawandiikibwa ku lwaffe olw'okuyita mu byo, nti olwo okuyita mu bugumiikiriza n'okugumizibwa okw'ebyawandiikibwa tubeere n'essuubi. So tetwetaaga kwolesebwa kwonna, wabula ekyo kyonna Katonda kyayagala okukola yakola ki, yakitulaga dda n'atulaga nti bwe tuba tetusobola kukkiriza bino biwandiikiddwa, tetulinayo kintu kirala kyonna kigenda kuba nga kikola kitya, nga kitunywereza ddala. So ebyo bikulu nnyo byakuba nga tukola tutya, nga tutegeera nga tetwerabidde Balumi 8:36-39 Mukama waffe ayogera n'agamba tewalibawo kino kyonna kitwawukanya wamu naye. Kebera mbeera ki oba mbeera ki, n'ekigambo ekirala kyensinga okuba nga njagala kubanga gwe nange tuteekako omulaka ky'ekigambo kino kye tulaba mu ssuula 18:10 ng'ayogera naye ng'amugamba nti for I am with you, wulira nti laba ndi wamu naawe. Bino ebigambo Mukama waffe abigamba Paulo. So tugwanda otegano tewaliwo kadde konna Mukama waffe watwabulira. Ali wamu naffe ng'era bwe yali ne Stefano paka kaseera kale akasembere ddala ak'okufa kwe, nti obulamu waffe buli mikono gye. Naye wano ate ekirala ekikulu eky'okubanga tutegeera, amugamba and no man shall set on you to hurt, nti basobola okubanga baagala naye teri n'omu kubanga Mukama yennyini yayogedde muntu yenna anaakukola bubi. For I have much people in this city, kubanga nina abantu bangi nnyo, nina abantu bangi nnyo, a large number, abantu bangi nnyo mu kifo kino. So mu kifo ekyo omuli abalonde ba Kristo byalonde edda ng'ensi tennaba na kubanga etondebwa, nga leero ebironga byali tebinnaba kubeerawo, amugamba webali ekiseera kyali kituuse eky'obulokozi bwabwe. Era tewalo kino kyonna kyali kisobola kubanga kiziyiza ekyo, wabula okugamba ono gwe yali atumye obutatya n'okumanya ti yali ali wamu nani naye. Jukira ne mbikola batume essuula 13:18 tulaba ensonga y'emu nti abo abaali baateekebwateekebwa eri obulamu obutaggwaawo bakkiriza Enjiri. So tujjukire nti mu lunyiri lw'omunaana bangi bakkiriza Enjiri, naye eyo yali ntandikwa butandikwa kubanga abalonde ba Mukama waffe Yesu Kristo baali bakyali bangi nnyo mu kibuga kino ekya Kolinto. Ensonga lwaki ojjukira bulungi mu Timoseewo 2:10 Paulo yagamba ngumira ebintu byonna ku lw'abalonde nabo balyoke bafune obulokozi obuli mu Kristo Yesu, bambale n'ekitiibwa mu maaso. So kino kikulu nnyo tega nti Katonda yali akkiriza okuwa Paulo obuwanguzi
mumulimo gwe yali akola mu kifo ekyo, era kino kyatuwa ffe na ffena ssuubi nti Katonda bw'abakkiriza teri n'omu asobola kubeera nga awakanya ekyo Katonda ky'akkiriza. Era ne kino kinyuma nnyo ate era kisanyusiza ddala. Mu kifo muno omwali abantu abaali batambulanga bwe baali baagadde, abaali basinza amasitaani, omwali amasanyu, omwali enneeyisa yonna yonna etagambika eyali tekkirizika Katonda masekati g'ebintu ebyo byonna byonna agamba mwabo mwe omwo mwe muli abaki abantu be, mwe muli abantu be. So kino kikulu nnyo kyakubeera nga tutegeera nti Enjiri yeekola ki? Yeetukuza abo bonna ababadde boononeddwa amaanyi ag'omulabe sitaani n'ensi eno, nga Yokaana 15:3 bwe yagamba abaki abayigirizwa be n'abagamba mmwe kati muli balongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Tetwerina na kubanga twerabira Bakolinso eyogero itya esula ekisooka essuula y'omukaaga olunyo lw'omwenda bwe yogera ku mpisa ez'enjawulo ng'egamba mmwe temumanyidde ddala nti abatali balongoofu tebajja kusikira bwakabaka bwa Katonda, temulimbibwalimbibwa ababakaba abasinza b'ebibumbe ababenzi abo abaagala basajja abaagala bakyala banaabwe abo abatandika okubanga beeyonoona ababbi abo abeegombi abatamiivu abavumi abo abagenda maaso n'okubeera nga badyeka dyekabala tebajja sikira bwakabaka bwa Katonda. Olw'okumi n'omu alaga and such were some of you, na era abo mwali kitundu kwabo naye kaakano munaaziddwa, kaakano mutukuziddwa, kaakano mugiddwako omusango mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo era n'olw'omwoyo owa Katonda. So amaanyi gali awo mu ki? Mu njiri ddala. So mu kubeera nga tuwumbawumba oba nga tugenda maaso n'okuba nga tukola nga tuleeta enkomerero mu kubeera nga tusemberera okumaliriza, kikulu nnyo ffe okubeera nga twejjukanya, kikulu nnyo ffe okuba nga twejjukanya nti kye kino kye tugenda maaso n'okunnyonnyola nti omulimo gwa Yesu abasinga tebamanyidde ddala, naye omulimo gwa Yesu gwali gw'abantu bonna abo abaali bamuweebwa Mukama, abaali bamuweebwa kitaawe. Omulimo gwa Mukama waffe Yesu Kristo gwali gw'abantu bonna abaali baakola ki? Bamuweebwa kitaawe. Y'ensonga lwaki Yokaana essuula ey'okumeka ey'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga egenda maaso n'egamba nti waliwo endiga and other sheep I have which are not of this fold, nti waliwo endiga endala zenina nga teziri waneeno. Them also must I bring, nazo ngwanido zireeta, and they shall hear my voice, era zijja kuwulira ekigambo kyange, and there shall be one fold, era zijja kuba mu kisibo kyekimu, era zijja kubeera n'omusumba omu. So waliwo abamu abalowooza nti Yesu bwe yagenda ku musaalaba yaliyo wakusasulya buli muntu sekinnoomu agambibwa okubanga yazaalibwa mu ki? Mu nsi eno. Nedda Bible si bw'etyo bw'esomesa, wabula waliwo abantu abaali bamuweebwa kitaawe era beebo be yajja okubeera nga akola ki? Asasulira. Era abo ababe aboogerako ng'agamba nti bajja kuwulira ekigambo kyange era banajja, era abo bonna ababagenda maaso ne babuulirwa enjiri ne bagikkiriza, abo be ba Mukama waffe Yesu Kristo. Nga tetwerabidde era tulina n'okujjukira Bayibuli egandeeta n'okuba ng'enyweza bw'otunulya mu Yokaana essuula ey'ekkumi n'emu, nayo erina ate kyegenda maaso n'okwongerako bw'otunuulira olunyiriri olw'ataano mu lugamba and this spoke he not of himself, bino teyabyogera ku lulwe. Nedda katweyambise olw'okumeka olw'ataano paka ataano mu maga, and no consider that it is expedient for that one man should die for the people, tikino kigwanidde omuntu omu okubanga afiirira abantu, and that
the whole nation perish not. Olo ensiyo na elime kubange kula chinge zikirida. Olo ata no mormu. And this is spoke he not of himself. Chino te aschogira kurwe. But being a high priest. Ne kubanga ntialikabona. Mumua kogu. He prophesied that Jesus should die for that nation. Na agenda maso no kubanga awobu nabi. Ti Yesu yali agwani de okubanga afiri ya ensi. Olo ata no mbili. And not for that nation. Si olwe yonsiyo. Na ye that also he should gather together na ye nokubeeranga akunganya bonna wamu abo abaana ba Katonda abasasaanira eyo nayo na so bino bye tugeza ko okulaga nti muba Yudaya mwebali muba Nagwanga mwebali muba Sao mwebali muba Loya mwebali muba Bazi mwebali muba Limi mwebali emirimu gyonna mu mawanga gonna mu nnimi zonna mu bantu bonna munsi yonna mulimu abantu Katonda afe kitaffe beatesa nawa omwana we n'agamba abo beali agwanide okubeeranga beali asazeewo kubanga alaga obuki obusasizi bwe ngeera Matayo esula eyokumeka esookera ddala olwabirimu olumu olulagira ddala lulaga nti and she shall bring forth a son era anagenda amaaso n'ozaala omwana and you shall call his name Jesus elona munaite erinnya lye nti Yesu for he shall save his people yoyo yanalokola abantu be okuva mu bibi byabwe aina abantu be bali baamuwa kitaawe beamuwa era abo beyali aze okubeera ng'akola ki ng'asasulira ebintu bino byeraga mu bifo ebyaki ebyenjawulo so yeye ensonga yemu jogenda maso n'okubanga olaba mu Yokaana ekisooka biri biri nga Yokaana agamba awandiika agamba nti Mukama waffe Yesu Kristo kye kitambiro eky'ebibi byaffe si ffeffekka naye wamu n'ebibi ebyensi yonna kubanga Yokaana bwali awandiika ali atunulidde nnyo Bayudaaya naye alaga nti nno omulimu gwa Kristo Yesu gwetegukuma ku Bayudaaya bokka abo beyali awandiikira abakkiriza ne guzingiramu abantu ab'ensi yonna gye basaasaanidde abantu ba Katonda abasaasaanidde mu ki mu nsi yonna abamu bakisoma bubi wano nga balooza muno ategeeza nsi yonna kati aba ategeeza nsi yonna bajja ekibuuzo kyenjo okubuuza bwabanga Yesu yasasulira abantu bonna kiki ekimulema okubeera ng'ate abamu bagendagenda mugeena oli ajja kungamba nti lwabutakola ki nti lwabutakkiriza kati kankubuuze bwe banga butakkiriza Yesu bote yabusasulira so kati kyekyo ekintu ekiriwo kye tulina okubanga twekkaanyiza ddala nti Mukama waffe kitaffe beyasalawo kubanga awo omwana we tayina n'omu gw'atasobola kubanga alokola bwabanga yamuwa abaana be era tewaliwo muntu yenna nga yaweebwa Kristo nga saddaaka ya Kristo etesobola mulokola ekintu ekikulu nnyo ky'ensobola ogamba nti ekkanisa ey'olwaleero tekitegeerera ddala buki bulungi tennaba kubanga etegeerera ddala amazima agakwata ku ki ku nsonga ezo wamanga naye Bayibuli anambulukufu bulungi nnyo ng'etulagira ddala ebintu no so ensonga lwaki njagalo gamba nti kikulu ffe okubanga tutegeera nti bino si byakusosola mu bantu ate sifa bakyagala ate Katonda si wakunenyezebwa yayogera mu Balumi essuula ey'omwenda olunyiriri lw'ekkumi n'etaano n'olw'ekkumi n'omukaaga n'agamba anaabeera n'obusaasizi bwe kwabo baana abasaze okulaga obuki busaasizi bwe obusaasizi bwa Katonda tebubanjibwa teyina omu kufa asuula bbu mu banja asaasira oyo gw'asaasidde akakanyaza oyo gw'abasaze okola ki omutima gw'oyo gw'abasaze okakanyaza so bino bikulu bivira ddala mu ki mu ndagaano nkadde so kye tusobola okubanga tugamba nti Kristo yafiirira buli muntu yenna oyo ali ekitundu kwabo abalonde ba Katonda era ekya kye tusobola okubanga tunyweza kye kino wamanga nti mulimo gwa Kristo ogw'obununuzi gwali gwateesebwateesebwa okulokola abo abalonde n'okubeera nga gukakasiza ddala obulokozi nga gukakasiza ddala buli kintu kyonna ekyali kiyinza okubanga kyetaagisibwa olw'okukkiriza kw'abo abantu okukkiriza kwabwe okwenenya kwabwe so ekigendererwa ekya omulimu gwa Kristo kyekisala obugazi obw'omulimu gwe
era tugwanidde okujukira nti ababagamba ti Kristo yasasulira abantu bonna owatali ombeera yonna ya kusosola baina engeri gye bagenda maaso n'okubeera nga tebakkiriza ddala mu busobozi obwa saddaka eya Kristo Yesu nti asobola ofiirira abantu bonna ate ne basigala nga bagenda mu ki mu geyeena. Bassebo ne bannyabo, kikulu nnyo kya kuba nga tutegeera nti ne bwe mbeera nze ndi muzadde njagala abaana bonna ne siina abaana bonna sibaagala nnyo sibaagala nga bwe njagala ki mwana wange. Tukimanyidde ddala ti ne mu babeera obeezi abayigizwa aba Mukama waffe Yesu Kristo baali 12 ne mu 12 abo era mwalimu abasatu era mu basatu mwalimu omu. Okuvya ddala mu ndagaano enkadde Katonda abadde ng'alonda era teyina omu asobola mugamba lwaki okoze kino ky'okoze. Bwetyo Daniyeri essuula y'okuna olunyiriri olw'asatu mwenja paka 3:5 bwe lunywereza ddala. Bwetyo Zabbuli ey'ekikumi 3:5 olw'omukaaga nayo bwenywereza ddala. Bwetyo Zabbuli 10:15 olw'okusatu nayo bwekola ki bweyogera. Bwetyo Yobu 4:2 olusooka paka olw'okutaano nayo bwetyo bweragira ddala n'olunyiriri olw'okumeka olw'ekkumi n'olumu nayo nalwo olunywereza ddala ensonga y'emu. Tunuulyako mu ndagaano enkadde Ibulayimu yakola ki? Talina kyeyakola. Mu baana bonna abakitaawe Katonda gwe yalonda Ibulayimu talina nsonga gyakuwa lwaki yalondebwa. Isaaka yakola ki? Talina mulimu gwonna gwe yakola. Yakobo yakola ki? Talina mulimu gwonna gwe yakola. Ebika 12 Katonda byatandisa eggwanga erya Isirayiri era mu byo alondamu n'agamba Yuda enaava mbakabaka Livayi anaakola omulimu ogwa kino ne kiri n'agamba ne Yusufu naye mulonze n'agamba ddaba okuzaalibwa kwa Musa n'okuteekebwateekebwako bino bonabona bwali bunabbi nga te n'omu yali amanyi nti Musa aliba nawo. Samwiri Dawudi gwe yagamba omusajja agoberye omutima gwange. Bino byonna byali byayogerwa dda nti bana abantu tebalina kye baakola. Njogere ndekeki ku nsonga ekwatagana ku Elisa nga Yeremiya yali ate akooye Mukama n'amugamba ojja kwawula ono yawule eno lino. Elisa ali tena nakimu kyonna kyali amanyi kigenda maaso. Isaaya kulondebwa kwe Yeremiya yagambibwa nga gwe tona na kubeera ng'okolebwa mu nda ya maama wo nali nakulonda gwedda. Jehu Josiah bangi tetusobola kuba nga tukola tutya nga tubamalawo. Tunuulyeyo kano mubatiza nsonga ze zimu nti Katonda abadde ng'alonda era neewuunya nnyo abantu abalina embeera ey'okubanga bamalibwako emirembe ekigambo kye tuyita predestination oba kubanga Katonda ayina abantu beyakola ki beyalondedda n'abaawula olw'obulokozi n'olw'emirimu egy'enjawulo nga bwe yabakozesa mu ndagaano enkadde. So ekyo sijja kimalako nnyo biseera kubanga amasomo ge tukoze ag'enjawulo gagenda mu maaso n'okubanga gakola ki gakkaatiriza ku nsonga eyo y'emu. So njagala mbeere ng'ate tubeere nga tutunuulya olunyiri lwaffe olusembayo mu bino bye twagadde okubanga tutunuulya. Essuula 18 olunyiri 11 lugamba nti anti bebegamba nti era ne yeeyongera n'asigala omwo muki mu Korinto omwaka gumu n'emyezi mukaaga ng'asomesa ekigambo kya Katonda mu masekati gaabwe. So kino kikulu kyategeera nti Katonda yawa obuwanguzi bw'amaanyi nnyo eri Pawulo mu kubulira kw'enjiri mu Korinto kubanga abalonde baali mu bangi n'ate era Pawulo yasigala mu kifo kino omwaka gumu n'emyezi mukaaga. Kino nno kye kimu ku bifo byasingira ddala okulwiramu ddala bw'okigeraganya n'ebitundu ebirala byonna byamalangamu ekiseera nga kya wiikisi nga 3, 4, 5 mwaka wano yalwirawo ddala era tusologamba nti ekifo ky'Abakolinso kino kye kiddirya ekifo ky'Abefeso. Mu Befeso yamalayo emyaka 3 miramba Bikolwa 2:23 tukakasiza ddala nti yamala myaka 3 nga bano nabo kubanga ekifo kyabwe kyalimu abasomesa ababulimba bangi n'asigalo ng'abanyweza emisana n'ekiro okunyweza ebyo yali abawadde. So kikulu nnyofu okubanga tutegeera nti obuzibu obwali mu kanisa eno eya mu kitundu kino eky'Abakolinso n'ekanisa yennyini bwe buzibu bwemu bwe tulaba leero mu kanisa ey'olunaku olwaleero. Era kyekigwanidde omutume kumalayo akadde kawanvuko okubeera nga ensonga zino zikkaatirizibwa ddala bulungi era bw'oba osomye
ekitabo ky'Abakolinso kisoke sule yokusatu ojja kulanga ayogera nabo mu ngeri egamba nti mwe abooluganda sijja kwogera nammwe ng'abakulu mu Kristo ninja kwogera nammwe nga abawere mu Kristo era saabaliisa mmwe mmere ng'omu wabula nabaliisa amata kubanga mwe temusobola kugumira emmere ey'enkalubu era ne paka ne kaakano era nagenda maaso n'okubanga bawandiikira nga bagamba nti mmwe muli ba mubiri nnyo era ayimba nga mmwe mulimu enkayana mulimu abalina ebiruyi mulimu onjawukana tugambe mmwe temuli ba mubiri era mutambula ng'abantu aba bulijjo ng'era mmwe mulimu bano abagamba simanyi nti nze ndi wa Paulo simanyi nze ndi wa Apollo nze simanyi ndi wa Petero abo tebaba ba mubiri n'agamba kinsika kitya okuba bwe kityo ngoli agamba nti nze ndi wa Apollo nga ffe ffenna ffenna wa Paulo ba Apollo nga te ffenna ffenna tuli baweereza bammwe ffenna twaweereza erimmwe okubanga mukkiriza nga mukama ffe bwawa buli muntu n'agamba nze na simba Apollo n'afukirira naye Katonda yawa amakungula oba n'agamba so ekikulu si oyo asimba ate oba oyo afukirira wabula Katonda awa machi amakungula era n'alaga nti oyo asimbye n'afukirira bonna kye kimu kubanga teri muntu yenna kubanga buli muntu yenna ajafuna ekyo kyagwa ndi ofuna okusinza ku ki ku mulimo gwe olw'omwenda n'agamba nti fenna tuli bakozi wamu ne Katonda era mmwe muli nimiro ya Katonda muli nimiro ya Katonda era muli nyumba ya Katonda n'agenda maaso n'agamba nti okusinza ku kisa ekigenze maaso n'okumpeebwa ng'omuzimbi omulungi ntaddewo omusingi omulungi era omulala na azimba yegendereze azimba atya ku musingi ogwo kubanga tewali omusingi mulala gwonna kugwande kuteekebwawo wabula ogwo guteekeddwawo Kristo Yesu bwe baka bwatyo bwe yabulagira ddala eri ekkanisa ey'Abakolinso n'embeera gye bakola ki gye baali muso kama ng'akkiriza tujja kuba tutunulya ekitundu ekyokusatu ate tweyonge ddala n'okubanga tulaba ebintu ebirala nkumuliitu ebintu ebirala ntokoso gwena ayinza okubanga oyinamu ebintu emu nga biyinza okubanga owulyanga bizito gy'oli kyensobola ogamba nti weeyongere okubanga wekkaanya ebyawandiikibwa noonyaako amasomo amala gonna ge tukoze bintu no tubiragira ddala bulungi nti mu Bayibuli mwebiri so kyensobola ogamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekimu okw'omuntukuvu kubeere erimmwe mwenna kubeere erimmwe mwenna kubeere erimmwe mwenna kubeere erimmwe mwenna kubeere erimmwe mwenna.